Oluvannyuma lw'okufuna obuwanguzi bwabwe obusooka nga bakuba eggwanga la Bermuda, ttiimu ya Cricket Queens erina essuubi okuwangula omuzannyo gw'olunaku olw'enkya nga batunka n'eggwanga erya Italy mu mpaka za Cricket World Cup Challenge League B ku kisawe kya Kyambogo ekya cricket. Uganda teyatandika bulungi mu raundi eyokubiri ey'empaka zino nga jjaze ne Hong Kong baabakuba mu mizannyo ebiri gye baasooka okuzannya, naye kati balina ebbugumu nga bafunye obuwanguzi bwabwe obusooka nga kino kyabayambye okuddayo waggulu ku kimeeza. Omumyuka w'omutendesi wa Cricket Queens Jackson Ogwang annyonnyodde nga obuwanguzi buno bwe baabayambye okuzzaamu abazannyi amaanyi nga beetegekera omupiira ogw'olunaku olw'enkya. Ngemu gye twawangula luli yatuzaamu amaanyi, so tusuubira eyo momentum tugenda gitwala maaso okugemu eddako enkya, naye nga abaana bo bali bulungi, spirit zaabwe ziri waggulu, wadde twakasuula gemu bbiri naye baagala kuwangula gemu bbiri ezisigadde. Cricket Queens yasobola okuddayo waggulu ku kimeeza n'obubonero 12 oluvannyuma lw'okuba eggwanga la Bermuda, era singa basobola okuba Italy kijja kubayamba okulwanira ekifo ekisooka n'eggwanga lya Hong Kong abali mu kyokubiri ku bubonero 11. Ogwang agamba nti ttiimu yeetegese bulungi bweyongeddemu okutendekebwa oluvannyuma lw'okuwangula eggwanga lya Bermuda. Zino tetulina bingi bye tugenda kwongerako, just okulaba mbu abazannyi bali mu touch ennungi, ababoola nga bali nice and loose, ababati emikono bagisumulula bulungi, balaba omupiira. So just bali kwongerezako ebintu bitono just okubateeka mu match situation eyo. Empaka za Cricket World Cup Challenge League B za kuyamba ttiimu okuyitawo okuzannya emizannyo gy'okusunsulamu mu mpaka za Cricket World Cup ezigenda okubeerawo omwaka ogujja mu ggwanga lya India. Omuzannyo gw'okusatu mu mpaka zino gwakubeerawo mu mwezi ogw'omunaana mu ggwanga lya Jaze, era anaakulembera ekimeeza wakati w'amawanga gano gonna agali mu Uganda yajja okuyitawo okuzannya emizannyo gy'okusunsulamu mu mpaka za ICC Cricket World Cup. Nuwa Warakira ne Saika Yasini Sekalala, CTV, enjuba egolobye.